Henry Dungu, ngamukugu mukujjanjaba ekirwadde kya kkookolo agamba batandiseewo enzijanjaba ey'enjawulo mu ngeri y'okukyusa omusaayi okusobola okuteesa ku bulwadde obuli mu musaayi. Tutandiseewo enzijanjaba ey'enjawulo nga tufunye ebyuma ebiyinza okutuyamba ekisooka okuba nga tuyinza okukuŋŋaanya ebitundu by'omusaayi okusinga nga bwe tuba tugwagala. Katugambe bw'ogenda okuwaayo omusaayi mu kifo ky'okwayo gwonna gwonna tulondamu ffe ekirungo kye twagala nga bw'ogamba platelets oba plasma ne tuba nga kye tuwadde ne kituyamba ate okujjanjaba abalwadde beetaaga ekintu ekyo. Henry Dungu agamba nti okubeera n'obutafaali obungi mu mubiri kiba kikosa obulamu bw'abantu wabula bukendezebwa kino kiyambako mu kutangira endwadde ez'omusaayi. Tulina endwadde endala nga kansa w'omusaayi gwe bayita leukemia. Madda ayinza okujja nga ayina obutafaali bungi nnyo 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 nga buyinza omuleetera okufa amangu. Kati twafunye enkola eyinza okubusengejjamu ne tubujjamu omulwadde n'abeera nga bukendedde obungi. Wadde nga tuba tetukubonyeza leukemia mu kiseera ekyo naye kiba kizibu okuwa eddagala nga bukyali bungi nnyo. Kye tukola nti tusooka ne tubusengejjako. Onagamba nti bano basuubira gavumenti okubayamba ku ngeri nti abantu singa bakusasula baleetayo akasente katono. Naye nga ffe enteekeka yaffe yakulaba nti nga bwe tujjanjaba kati abalwadde ba kansa tibuli ddagala lye bafuna liba lyabwerere gavumenti erisasulira. Tusuubira ya gavumenti ejatuwa obuyambi sobole okuba nti abalwadde baffe basobola okubeera nti basasula ssente. Naye era nga bw'okimanyi nti olumu abantu bagamba esaagala kulinda nnyo kangende mu private. Bodi ya feinza usawa nega antika tuwekeo private service. Mwamuntu, abako kawaya katono na ye chubaja chisala ubo nga bakulu. Ate ya Rita Bafumba mulio Okuva mu Cancer Institute, ayongedde konti, omuntu yenna abeera yewaddeyo gaba musaayi, ayita mitendera, era ng'ekyuma kino kiyambako okulaga omuntu, obungi bw'omusaayi bw'asobola okugaba. Ekyuma kino, omuntu yenna abeera yewaddeyo nga takakiddwa kugaba, nga bulijjo abantu bwe bagenda buli lunaku, ne bagaba omusaayi nga tewali akuwaliriza. Nera ne kino ekyuma bwe kikola bw'ojja ne tukuscreeninga ne tulaba ng'okolifayinga ng'ebisaanyizo byonna byonna omuntu by'ayina okuyitamu okubeera nga asobola okugaba omusaayi abituukiriza. Bw'aba abituukiriza tukuggyako sample y'akasaayi katono okulaba oba omusaayi gw'olina oba n'obwo obutafaali bwe twetaaga mu musaayi nti bw'olina ekisooka bukumala nga gwe omuntu era oba osobola okukola ki okudoneetinga oba okugaba. Ekyuma kino kigezi nti bwe tuyingizaamu eyo information ng'obuwanvu bwo obuzito bwo ne gye tuyita hematocrit mu musaayi kitusobola okutubuulira nti omuntu ono azze asobola obbawa bungi bwe buti, asobola obbawa doozi emu oba asobola obbawa doozi bbiri. Ate bo balina obulwadde nga Nalubiri nabo baboogeddeko we bati. Ebijja n'obulwadde bwa Nalubiri. Omulwadde oyo bw'ajja mu ddwaliro kubanga neera abalwadde bano tubeera tubalaba nnyo nnyonero omanya nti n'omulwadde ono ddala ddala yeetaaga obujjanjabi buno. Omulwadde oyo bwe tumuteeka ku kyuma ye twetaaga emisuwa ebiri nti sayidi emu ebeera ejjamu efulumya omusaayi nga sayidi endala eyingiza. Sayidi emu efulumya omusaayi ogulimu sickle cell, sayidi endala neeyingiza omusaayi. Bwe tujje ku blood transfusion services nga teguliimu ki butafaali bwa sickle cell. So kyekyo neera ebiseera ebisinga nti omuwendo gwe tufulumya gwe muwendo gwe tuyingiza. Neera kirungi nnyo nti nno omulwadde waviira ku kyuma obeera enjawulo ogirabirawo naawe omusawo amukolako ovaawo nga omulwadde naawe omusawo nga mwembi muli basanyufu kubanga Noeli ni kulabako Delta TV amasukkulumu.